bannange kino yakyakirabye nekyetuliko fuleti kinze banafa banitujunye mbulamu besaliddeyo okutulabya ennaku amazima abasawo bangi bati bafa ku lusu tewakyali akola. Tusaanise okulaba omulabi waffe omulungi tuli n'omukulu Sekidde Emmanuel Saalongo. Olunaku olwaleero tuli mu kitundu kya kusatu. Tubadde naye ebitundu bingi era tugenda kubeera naye ebitundu bingi. Ye akituwa n'agamba nti anja kubeera olwo mpita ranks nja kujja. So tumwebaza okubeera nga ate abeera naffe. Tuli proud sponsored by Co-op Media Production. Bano bakola mikolo video coverage, bakubira ebifaananyi, bakolera omukolo gwo ku video ne gubeera nga mulungi. Gwayagala ebyokutimba batuukirire, ayagala obutebe, ayagala disco, osobola okuba nga obatuukirira omukolo gwo ne gubeera nga guli maridadi sana. Basangibwa Mengo okuliraana Fufa ekizimbe kya Fufa osobola okuba nga obasanga oba bakubira ku noti 7537877777 oba noti 7827967910 be bannaffe aba Media Co-op Production abagamba nti ku kyo mikolo kibalekere gwewonye stress otule butuuzi waka ate obeerenga okola omukolo omulungi memories zo zibeerenga zijja bujja. Saalongo wangi we twakoma ekitundu kyaffe ekyokubiri twakoma wekajula ngoteeka wali situna kirala kyetukwagaza kati bano abayimbi n'abagamba mukole kimu namwe rediyo eyamwe yiyi mukwate teepu ezo tandika okuwuliriza tyuni ki gy'owulira gy'osobola okuyimbiramu bw'ogifuna gino gimakinge nti etyuni eri eyavuze bweti funa tepu ddayo ewa Sekidde akubira etyuni eyo agikubeko eddakiika nga 3 otandike okuwandiika tugenda okukizuula nga nantume nga tannaba kwetaaga byakuyimba yali byamazina era ebyokuyimba yabiyingira luvannyuma nze nabimuyingizaamu okumuwa nemuwandiikira oluyimba nemuga yimba oluyimba ndiwasanya okukomawo nga ndi mufumbo atasikiriza buli ebyakaako obufumbo bunyuma bwo bw'omuteefu naddala mutandikwa bubabuka oluyimba olwo nagenda okuli ate nga Sebatta ayimbi kokolawo munange muwangu olede munoosepita ndiwasanya okukomawo nga ndi mufumbo atasikiriza buli eyavaako toziulya melodi eyo kati nabwe ndi waava okuyimba nantume waava kwolwo oluyimba bamukwasa ki enjawulo y'abafumbo olwo naye afuuka omuyimbi tyuni ze nakubanga si kirinako obujulizi ndi Mugerwa ono yazanya bamulyasooka atandikira tyuni zenakolanga mwebajja tyuni zebayimbiramu byebayimbanga njagala nyimbemu oluyimba mu ddoboozi eryangu n'abadda Mugerwa ze yayimbanga kakati gundi Kabugo chief Kabugo okutandika okuyimba mujja na nnyina ezo tyuni nga mazo zikolaawo bo bateekamu bigambo oli gundi nkyanoonya yali yali bamuyitanga Kyolaba Prosi Kyolaba eyayimba oluyimba olwo ze tyuni zetwakolanga kati Matedo neefuna abayimbi ng'obulwamu bw'ogamba nti ono wa Kibogwe gwe ng'otuula mu kasenge ko ke bakuwadde n'okuba tyuni ezo n'ozirikodinga n'obaweereza bwe bamala okujjayo n'amala okufunamu nagamba ddamu okubira eno nteekemu ebigambo byange n'ogikuba era n'ogiwa ebigambo kati ate nga kati kunyumiza Matendo yayatiikirira lwaki yayatiikirira
nga Sekidde akoze tune ogironze otaddemu ebigambo bitwale wa Nabatta abiwulire Nabatta ne Misaga nga be babazzi twabayitanga babazzi ababajja oluyimba olwo naddamu n'alutematema agamba nti oluyimba luno ekigambo kiwatandisizza kijjeewo teekawo kino awo nna Sebatta tannakola ki tannabiyingiramu oluyimba lukyali eno luvudde wa Sekidde lugenze wa Nabatta ne Misaga Misaga amaze duwuliriza oluyimbyeyimbyemu awo oyimbyemu nti kaakati Sekidde leeta endongo akomawo Sekidde akutte endongo Nabatta atudde Misaga atudde Dani Walakira yaliwa Dani Walakira yayimba oba olulimi olulimi atudde awuliriza kati abantu awo nna Sebatta takola ki ali ku mirimu gya gurupu aginoonyeza bino tebimukwatako naye eno abaana bakola Sekidde akutte endongo oyimbye balukutte ku teepu olwo lugenda wa wekike ewa Sebatta aluwulire ye ng'awulira kiri ku teepu temumusinkana nti awulira awo Sekidde akwate kati nga mumutwalira teepu eno eyakalyango kuliko oluyimba lwa Kalyango kuliko olwa Ndiwalana kuliko olwa Sebbaale kuliko olwa Sekidde ng'agenda nalwo mu briefcase ng'atuuka eka ng'awuliriza bwe yaddanga ku nkya ng'abagamba kaakati nno bannange omwana eyayimbye ebyenfuna yansanyudde naye yabuzeemu ka climax yabuzeemu akasikiriza abantu mwongere okumunoonyezayo ku bugambo awo yongere ate n'okuwunzika awunzike bulungi nga oluyimba nga oluddayo mu ssasa muddayo mubajja nze sidda olwo lugenze wa Nabatta ne Misaga olwo bagenda oddukola kigeza Nabatta naye muwandiisi mulungi gwe wandiika ekintu kyo kiyimbe ajja kubuulira nti ekyo kyoyimbye singa ate okiyimbye bwoti kaakati bwe lwavangayo omulundi ogwokubiri Sekidde aluddamu aluyingiramu tuddamu tulukola fayino lulikodinga ku radio cassette luddayo wa Sebatta kase yalukoonanga yaluwulizanga n'ataluzza n'ataddamu kutugamba nga tuli ku practice nti oluyimba lwagundi nga tumanyi olwo lwakoze lwayiseewo lugenda kudda nga tutuse walwetaagira era ekiseera olunaku we lwatuukanga naga nti kati wali tugenda kukola nnyimba z'abaana eyayimba oluyimba gundi kiri atabala jangu luyimba nga bwe naluwulira ng'oluyimba yensonga lwaki Matendo yali erina abayimbi nga seetandika ngetuuka okugwa ng'okyanyumirwa nze mu Matendo nali muzannyi nnyo ng'ate ndi mukubi wa bivuga ng'ate ndi technician awayalinga ebyuma olubiyigirawa waliwo omwami bamuyitanga Muwanga yabeeranga bize ate nga ndi ebyuma byalinga bimeka bannange namwe mutusonyiwe okubiyita ebyuma bwali buuma ku solid state abamanyi amplifiers eza solid state ezabanga ez'embaati nga tuzisaanukula nga waliwo omuyimbi oba gwe yalema okuyimba oluusi nga gwe tutambula naawe gwogenda okuwujja amplifier obeera wano anti nga zibeera mabega wa curtain kogeza n'olegezaamu ne amplifier neefa nekuba valuvo anti zabangamu valuvo nga ziringa empumuufu ezibengeredde omuliro etandika bubi etandika evumbeera
muba mukuba oluyimba lw'eggwanga lusembayo ne yeebalula Walukagga naye nga nokutandika yatandise byebyuma mbu byebyuma byenawa yalinganga tikuli mikisa amplifier mubene bwa amplifier bwamwe busatu akabeesi akamaikrofoni n'akendongo anti endongo eyemu kakati ng'ate mu kuzannya ndi muzannyi nga nasangibwa nina ekitone ky'okuzannya ne mu super singers nazannyanga nga nzannya mu nnyimba za Matia Luyima ne Nabatta era Nabatta okufuuka mukwano gwe ne mukwano gwa Sebatta nga nzannya oluyimba lwa tukanye mwami tukanye ku lw'amaka amalungi kisinga munnange okwekola etyo sobola okubira oluyimba olwo mwami kyekikwegabyanga bwotyo njagadde olwaleero ntegeeze kubakatimba emirundi giwera ate ng'okoma luli sibwali luli wali nkwatanga jerasi naye kati nkwatanga ekitapika oliwengalamanga oluyimba olwo ndujjukidde bulungi nnyo oluyimba alubamuki lwafulumira ku abagenda bandikomyewo ekyo vola nti ndumanyimwako kubanga lwantunda nnyo mu kuzannya nga nzannya ne Nabatta nga nze bbaawe nga nkomawo ndi munyiivu kati ate Sebatta n'ayungira okwo nanzanyisa abawasa embaga ngeze wasa embaga wazifunye abawasa embaga kwaki ekyali ekivulu abawasa embaga kakati nzijaawo nfuuka ow'ettutumu nze natambulirangako ekivulu ky'amatendo okuva ku luyimba olusooka okutuuka ku lusembayo nga ntambuliramu ntya nti natandikanga n'ennyimba Nannyonjo nga ndaga nti njagala okuwasa njagala okufuna omukazi ow'okuwasa n'ennyimba Nannyonjo nga nzannya ne Nantume Justin kati ngenda okulaba Nantume nga sijja musobola nga alimu ebyekiyaaye bingi awo wabangawo ennyimba zebagendanga bagattamu nga ngenda okujja musanga ali mu dansi neŋamba kakati nalinawo awo oluyimba enju tezimbika nayimbako awo ngaawe Sebatta ng'alwagala nnyo nga nja nendaga nti gurupu eno etutawanyiza nnyo enju yaffe tumenyese naye ogizimba kati nenzijanga mu nnyimba netuukaku tukanye kulw'amaka amalungi nga Sebatta azannyanga omukyala ow'olugambo ye nga ayambala gomesi n'olaba ekikazi ekirungi abange nga bwetuzannya naye nga mbasanga alesa olugambo ewange kati Sebatta bwe yagendanga yazannyanga mu luyimba olwo nga nze mwami wa Nabatta nga muyisa bubi kati twagendanga okutuuka ne basalawo ne bakola emiitingi ezo zonna zaabanga nnyimba nga ziri mu kivulooki abayimbi ab'enjawulo abajjanga bayimba ba Misagga ba Ntanda Muteesasira Mpabira Teddy omuzannyamu Muteesasira ayimba awabira Teddy atundanga omwenge ng'asigula mukazi we amusigulira nze nga buli wamu nze siri mutuufu nga buli wamu mbeera wakyamu kati nja nkola embaga ate nga sirina nju sirina wakumuteeka ngenda ate mulekera Misagga nga ye mugagga kati Misagga ate amutwala kati ekivulu ekyo nabawasa embaga nekinfuulira ddala ki ow'amaanyi kati Sebatta tujja tutya okuba olutambi olwawamu Afrigo band ejja efulumya olutambi baluyita ofumba emmere esiridde
oligaddigwe nnyabo okufumba eteepu eyo olutambi olwo lwaliko Ssengo nga luliko Fred Kigozi nga kuliko Matovu nga kuliko Sewanyana nga Sebatta anti nga kyali kivu omuntu wakubanga teepu yo omuntu omu era Sebatta abakuŋŋaanyiza muneyoza anoonye ennyimba atuleetera pulogulaamu eyo atutuuza atugamba naye mwategedde nti nina kyendabye tukaaba tetulina mmotoka tetulina byuma tupangisa obuuma ku muwanga obuuma obufu emmotoka tugipangisa kugundi oli oweekoko njeru simanya saamanya gye tugipangisa kosita emmotoka eyo etundibwa eyali ebatwala tutambuza emmotoka eyo etundibwa kuba omusajja oyo yatusanga nga tugitisse bubi naga n'emmotoka sikyagyeta mugigule ebyuma tulina abasobola wetusobola okubigula naye ekireeta ssente kuyimba nga situyimbye era situgenda bifuna ate nze ssente ez'olutambi abagenda bandikomyewo zaggwawo ayinza otuwa ssente mu lutambi nga tukoze olutambi lumu ffenna nga matendo naffe ne tukolayo ekindi abasajja batunze olutambi luli miliyoni namba nga kigambo miliyoni mukinana mukyenda ani yagula gundi y'Abafirigo oyo gundi oyo abakasiwukira kasiwukira nga miliyoni kati netufuna miliyoni kyekigaana nga atugamba naye muleete ennyimba nze nno nali sigenda bibeeramu nga sirina naye olw'okuba nga nze ate gwe bagamba kuba tune nagamba wekiba kyetagisa kufuna tune tufune tune Misaga n'akikuba ekyokwekola album n'agamba tikijja kusoboka ffe tuli basajja abeemalirira nze Misaga nina teepu yange obuwangu ate ngende ngisokooleko Oluyimba ate otusabye masters buli muntu aleete master obuwangwa oleete obuwangwa onaleete Misaga naganze nze nkivuddemu weba gurupu ejja kuba ennemye sigenda kuteekayo Luyimba wadde olwo ne bagamba Sekaka alina bannabuddu mwebaze nga Katonda nga lukutta akati bamugamba tuwe bannabuddu yakkiriza mu kusooka yagamba njaddubawa naye nga amaze ate okutegeeragana ne Tubulo music sound agule teepu eyo naye ng'ate ne ssente zino bamaze omunnyonnyola nti agenda kufunako ku ssente ezigenda okugula alubamu eyo nze awo wonna nga sibirimu mbiwulira ne bagenda ku Jackson Muteesasira namuga tuwa Oluyimba Muteesasira yagaana yagamba nze alina teepu ye bagiyita ensinjirabye gyagenda okufuluma agenda giguza St. Gabriel kakati ate agisokoolemu Oluyimba n'agaana ne bagamba Ntanda n'agamba ye alina masita obukodyo bw'abakyala tayinza gijjako nakani ng'agenda gikuza FM eyo nanga mbiwulirawo Sebatta obusungu ne bumukwatanagali kati baanamwe mbakolere ki mbakolere ki tutegeka kwejja mu bunnya mwate mutuza mu bunnya mbagambye tukole ennyimba muganya Prose Sebatta nabitumira talina Sebatta yalina omuyeeyeza Nabatta talina Sebatta yalina omuyeeyeza nagamba kati biganya ekike najjako olwo zenjukira bwali lwagguloggulo najja nagamba Sebatta
album okimalize. Sebatta yalina mwoyo wa Katonda kwolwo. N'amugamba abaana njagala bateekateeka naye tufunire ssente tuve mu kibuga tugende ewala we batatutataganyize tugende tuwaŋŋanguke tunagenda okuva eyo mu wiikisi 2 nga teepu tugirina. Simanyi ssente ze baamuwa twalaba Sebatta kugamba motoka nti muteeke ebintu mu costa tugende ne Sebatta n'atuula mu costa n'abaali baganye olwo nabo abataddemu bonna ffenna n'aluga ffenna tugende naye bwe twagenda Buwenge olwo yewaani Buwenge Busoga mu loogi nnene nnyo erinayo ebisenge nga 30 n'abisasula n'agibuukinga weeks ezo nga tewali muntu ayingira mu loogi eyo wabula n'agamba Kiguli nti genda oteeketeekeko eyo obufofufu nga bonna bwe tunakola bwe tunamalanga okukola bye tukoze nga tugenda tuyimbamu tunaddanga nga tukola n'atuteeka e Buwenge n'atugamba nti kati njagala nnyimba abaani abaali willing okuyimba oba Matia oba Matia nze Stephene nga sirina tteeku nempanika omukono neŋŋamba sekidde wa Buwenge ndi ngenda kukola oluyimba naye ng'oluyimba sinaluwandiika kwadde ekigambo nemugamba njagala ompeeyo ekiro kimu nfune tune nkole oluyimba omulala Sebbaale n'agamba nange Sebbaale ate olwo kuba simuwuliramu eno yonna Sebbaale twamusanga Bukolooto nga tuli mu Super Singers tuba twaka asaba okuyingira ebidongo tibaamuwa mu Super Singers awo wabula yali akuba bifaananyi still photos cameraman kati ate nziziza nno emabega kubanga nali nkola natunda teepu za Sebatta awo ku Ben Kiwanuka Street kati wali wakasibuke nga wentundira teepu ezo naye nali ndi mu kutunda teepu nendaba Sebbaale gwe nalaba e Bukolooto ng'akuba bifaananyi ng'ajja atambula. Sebbaale oyo yali alina akagurupu akakuba eŋŋoma eŋŋanda ng'akuba ngalabi kati ajja tumaze okukola kulu ey'okugenda mu matendo nga tukyali tutegekateeka okujja Sebbaale ajja mugamba ogenda kujja nga tutandise matendo nkutwala okuba eŋŋoma nze nali mmanyi nti nno ŋŋoma zino naye zakuba naye ate nga tulina ekizibu kya wajjaazi wawulira ngoma nogamba ngati tugenda okuŋŋaana ate nga tulina ekizibu ky'owajjaazi ne mbaga waliwo omuvubuka bw'anajja ngenda muleeta akuba eŋŋoma kati nze nayogera ŋŋoma era bwe yajja ne muga ngenda kutwala ekajjaazi naye ngenda kuteekawo jazzi bweziri wali ngenda bagamba nti okubanga gwefuna kyonna kiweekwasa mu nnaku mu wiiki nga nnamba nga bwe tunyuka oyiga eŋŋoma ezo omufunira omulimu Sebbaale jogera nga ntya Katonda nti byenjogera nga byebyo bwebigwali era naye asobola okukijjulira yayiga eŋŋoma ezo Sebbaale teyanswaza yaziyiga bwe yatuuka ali nga bamubuuza nabatambuuza omanyi nti manyi ngoma naye kikulu okugulu kunnuma siri bulungi kati yajjanga n'atuula awo wali walakira nga yakubakubamu amulaba akuba bwe yavangawo nanga nti kati nalabye ono akuba bw'ati tugenda okugira nno Sebbaale kuba eŋŋoma ng'amanyiimu nga bagabwa okugulu sipiidi yongeramu tebamanya nti yazingira awo kati mu kuyiga amala okuyiga eŋŋoma ate akwasaganya ebyokuyimba era oluyimba lwe yasooka okukola yaluvuunika buvundisi kulujja ku ŋŋoma
n'aluzza mu ndongo. Era bw'oba oluwulidde pulaani y'amaka oluli ku alubamu nva ku musawo era oluli ebivuga byali bya ngoma. nga tetunadde eri ku Sebbaale wali akugamba nange wendi waliwo ebigambibwa mbu bino kati ngenda kijja ku source. Waliwo omuntu omu ina interview gye nali ndaba ng'oli agamba nti Sebbaale okuyingira Matendo yayingiramu nga mugemi wa nkuba. Ebyo yali abimanyi ebyo yabyogeranga kyenjogedde yali statement entuufu. Tiyajjanga alina kamera nemugamba era tiyaddayo nemugamba jangu twalinya n'emmotoka njijjukira yali Land Rover ogenda ekajjansi nga zipaakinga awo mu paaka enkadde netugenda netupiikingawo wali abali kutwekisize wali ku kyaki netugenda nabo ekajjansi. Sebbaale tiyaddaka kati ebyo ebyenkuba yali anoonya waliira sente. Sebbaale wali ogemye ebyenkuba togemanga ku nkuba yaddiranga n'amenya ebikoola bya muwogo n'abiteeka mu kyoto n'agamba agemye enkuba Katonda n'ayaba n'olaba yatonya yali emututte. Anyway, mutuula mu hoteeri Jinja ogamba nti ngenda kuyimze kwending beba mpemu olunaku ndiye tune ne Sebbaale naye atandika ebibyo naye nga tuva Jinja ejindi ebwenge tulina show mugundi mu National Theatre n'eri eri twakolanga practice nga zirimu National Theatre nga eno bwe tuyiya n'ennyimba ze baagala. Era Sebatta nva ku musawo yamuyiyiza mu National Theatre. Nga tuli mu practice za National Theatre nga twatandikanga Lwakutaano Lwamukaaga Sande we yawandiikira nva ku musawo. Koze olwo twasooseeko sokola okubira mu kaawo temunnanya butababuuzaako nva kuza temunnanya butababuuzaako nva kumusawo obusungu buzima bannange kino kirabe nekyetuliko Fuledi kimbuze bannange abangi mulamu besaliddewo okutulaba ennaku amazima gasagandi ati bafa ku nnusu tewakyali akola enanneyazengezeefudde buli musayaveeyavenga wagisa tutusobekunaisokwena era bangi bempulira ezo ennyimba Oluyimba yaluwandiikirawa ku National Theatre awo. Timunnenya butababuuzaako nva ku musawo obusungu buzita bannange kino yali akirabye nekyetuliko Fuledi kinze banafa banitujunye mbulamu besaliddeyo okutulabya ennaku amazima abasawo bangi bati bafa ku nnusu tewakyali akola tulabyenaeyanesabyezenenge ekyokubazaza ennaku olwakasiba okunyumira omusawo yamponyabonya tutomulate ekiro yeyasiba kyendo nti bwakiro nemugeza nnyo bamujanjabe nanga yandiwonye babula ekibi amazima abasawo bayagajjala munnanga nfaaka banne mwambule abasawo tebefiirayo omulala yanjereka tumubwazima butijanga talabangako balaba gwaya tusibukwa nga lwebivaamu baddasabe nekyavamu omwana yavaako nesimalira nsobekwe kyava lwaki walire siriekola oyo Sebatta Sebatta aluyiza ku National Theatre aluyiza ku National Theatre
omanye enjiya yedda si eyaleero n'abayimbi bedda mmwe tulina ndowooza kye twasuula nga kalyango bw'oba olina oluyimba toluteeka mu nkwawa kwata endongo jangu ongaye nti nno tusekidde nti nina oluyimba lwange lwenjagala okukola lutambula nti kati nze ongambe nti kinankolera genda ya nti ndowooza ate oba wandikoze bwoti yenjiya yedda Sebatta gye yakosa ng'era ne mu National Theatre omu Sebbaale yaliwo nnyo nabigumira nga weebali awo nabatta nga weebali nga ffe weetuli tukutte endongo biri openi si bya mu nkwawo kati ojja olabe nga oluyimba lwa Sebatta era nakyeyuna enkukooyi mazima genyini si lwali nakyeyuna enkukooyi lwali yali ayimba nakyeyune mukwano nga muwaana naye era enabatta namuga munnange ebiseera bibi ebiseera bya sirimu kati abo abantu bakuwulire ngaowaana vuma muvume nakikyusa navuma ate nekikwatirayo kati nanino enyimba twazikolanga openi era wetwawandiika ennyimba wali wetubadde nti nga tuli muli ejjinja tuli ebuwenge tuwandiika ennyimba Sebatta namutwalira akatambi ng'era enkola yaffe bwe yali nemuwa akatambi nti nze mmaze okukola ki okufuna tuni eyange eno neyebijja ofunye tuni naye tomanyi tolina mbigambo ninakola ini nga bbiri naakola nenjimukubiramu nenjimuteeramu n'ajuuliza n'agamba omanyi nti oli luddawo ti ndi wali ku stage naye tugende twagenda bulembu ne Sebatta ne tutuula abo babiri n'agamba yimba live nga mpulira nentandika tunuulira ebyenseno nzenganda basirina ddeme muli mutima mbula kwetta oyo ebyensogo anennakwekoono omwoyo leero sekidde ebyensobedde kyenzijukira awo waaliwo ebigambo ebirala nga njogeddewo ebyewaffe simenya nze nva bubondo n'agamba nti kutula sekidde ebyensogo tandika ennaku yaawo gituluulire naye ate nali ntandikidde ne kubijjaawo nange tobikoonakaawo ojja bireeta mu kitundu ekyokubiri twali aba ne Sebatta nga mpandiika oluyimba olwo bwe mpandiika kino ekiyimba kyakkiriza ng'akikkiriza kyaganye nga nkole ntya waliwo basenga be nali ntaddemu n'abajjamu nanga nti abo tobateekamu waliwo ebyalo bye nali ntaddemu n'abijjamu naŋŋamba sigaza ebintu ebigatta abantu bonna naŋŋamba naye kyenzijukira nange naye oluyimba olwo lugenda tukolera kyetwagala tolutta nti yese kwalubaamu nange tugenda tukolera kyetwagala era tolutta wetuvaayo n'alumba ekike namugamba alubamu nagimaze naye ng'alinako ennyimba ezi olwange n'olwa Sebbaale ye talinaako yali talinaako ate nga tugenda mu National Theatre n'agamba njagala tugende tukwate ennyimba z'abaana ebbiri endala tugenda zikwata nga tumaze National Theatre kati olw'okuba oluyimba lwange lwali lwamusitukwa omuguzi yawulira n'amanya kyagula n'agamba eno ye master naye ate katisinza kukulembeza mwana ono ate Sebatta nga gwoli namugamba ngenda kuteekako sooka olikodinga ezo n'alikodinga nze ne Sebbaale bw'alikodinga nze ne Sebbaale yamagamaga bazzaako awo ndi walana olwo avaayo agamba nange ninawo oluyimba wano olw'ebiteega
Musenzalanda nawe tujja genda ffenna naawe olikodi nga ayimbamu awo tuyimbiramu awo nga tuli ku National Theatre banyama ne basaba Musenzalanda ate n'ebigambo ebingi naza nyimba size nyimba ezimu ezidduka n'oluyimba lwa Gerald Kiweewa akaki abatesi ballo ezo nyimba zidduka naye n'ateeka n'agamba nina oluyimba n'amanya nti kati abo basatu paati A ewedde kati paati B kati naye n'agamba nti bw'ateekako kati ate ekiddako ki n'agamba ekiddako gundi jangu wotera okuyimbayimbawo oluyimbawo walakira ogenda ojjuze teepu yaffe eyo enyimba baagala 6 naye tufunye 5 Sebatta lwateeka yagamba agenda kuwandika 2 lumu ne Nabatta tebafunye budde buweddeyo lyayagala teepu era twava mu National Theatre Sebatta nga era kyova owulira oluyimba nva ku musawo lulimu ensobi z'ebigambo ebimu nga nange neddirawa yali agendaga nti nange neddiraka nga nange neddirawa yali asoma bisome era ensonga lwaki yaluddamu jozi n'abitereeza naye ekyamudizaamu twali tugenda by the video ya Sebatta eyo twagirikodingako nva ku musawo nga ndi wa mugenzi yiga ne tunoonya mwami Sebatta tukole lyrics zaayo n'abula kati ya disiki kwe nayitadde footage oyo naawe kaakati tufuna ennyimba 5 naye mu kugenda mu kukola alubamu baapima nga ennyimba zimala eddakiika 6 ye namugamba agula nti nze nkoze dakiika 6 olwange lwali mu dakiika 10 lwali mu dakiika wa 10 Omusenzalanda nga luli mu 10 nga nabbi olwa Sebbaale nga luli mu dakiika 10 ndiwala nanga ali mu dakiika nga 9 nga akutte olwa Sekaka gundi amagezi amazaala Sekaka yatwefuulira mu studio twagenda tumanya agenda kuyimba bannabuddu yatuuka eri naga nti bawa amagezi amazaale era luyakuba nga essaawa ewedde nga tebakyayinza mugaana ate ngaolwo atadde n'ekifuba yayagala 1.5 ku sente zemutunda Mutwalo n'ekitundu bamala ozimuwa wamamala okuliyimba nagamba mbijjukidde njagala emitwalo eki byasi kyekitumuluteekako era Sebatta yeekubakuba n'amwongera 1.5 omulala naweza emitwalo egi naye ffe twasirika situanyega ku kasente naye siwali lunaku lwenzijukiranga lwe nali Embaale ku Ashoko wansi eno eri waggulu mu tawuni wakati anti tawuli Embaale eri bweti mu Ashoko nga ndi ku stage nnyimba nendaba omusajja gwe bayita HK nga yalinnye emmotoka najja alaba eshow yaffe najja okunfuuwa nanfuuwa ate nga ye yaguze ennyimba zaffe nanyumirwa nnyo era show bwe yagwa ey'emisana eyo twali tukolangawo misana neyetolola emanju nagamba mmwe mwandeese naye ng'ono omwana luyimba lwe naluwulidde nenjamba ndolabe live anti twazikwata lwampaka ekiro kimu nga oteekeddwa okulumanya kubanga lwolikodins olina oluyimba ku stage kati bwe yajja n'alulaba nanfuuwa najja naga siwali kindeesenga luyimba lwa Sekidde yakufuuwa mmeka zojjukira zaali ndowooza siringi nga 10 naye nga 10 olumanyi nga ne musho tebagenda ddoziku kituufu kubanga okuyingira kwabangako siringi ebi 5 alubamu eyo mugikola bakuwa ku sente mwafunako ku sente nzijjukira bulungi bampa 1.5 nengulako akabinika nenkatwala ewa maama nkamuwa nakati gyekali era bakayita nnono y'ebijja olusale zivudde mu luyimba
nagulako kabinika kokka tomanyi olwo mukyasula ku livono nga tuli ku livono naye bwe namala okuba oluyimba olwo natandika okufuna sente ku stage nenvaawo nempangisa ennyumba awo mu layini nenvaawo nga nabo ndaba sijaawo nga ngenda okuyita mu bantu ndaba bansonga erinnya litandise okukula nenja nenzira mu kikumbi ene wazana nzira eyo nga bakalali nembeera eyo olwo tutuuka ku kya ssente omukulu atuula atunnyonnyola omuwendo gwa ssente gwebaguza alubamu bagigula mmeka n'atugamba ye alubamu esoose okugulibwa ssente nnyingi ng'olwo bagiguze mmeka $1,200,000 olwo emmotoka mu kujjukira kuno egulibwa mu mannya gaani nze naawe okuva mu 91 mu 92 nalabanga natandika okuzibuka amaaso nendaba nga sifunye kyenanditegekeddwa kufuna era lwakya lunaku lumu nzijukira bulungi saatambula butambuzi neŋŋamba Sebatta nti wamutuukirako olwo nkaluubiriddwamu olw'ensonga nti najja omukazi mu kyalo muleese mu kibuga olwo omukyala ali omugye naye sikyasobola mubeezaawo olw'enfuna nanga nange sirina ssente ange abantu bendabirya kati bangi